Obuzibu bwo kwerangira mbanna DP Masaka buvudde kulonda akamyufu ka DP aka division ya Katobutego. Ekiwayo kimu kwe kyasimbidde ekikokolo nga bagamba nti kumenya mateeka. Okulonda kuno kwabadde kulina okubeera ku Vienna Gardens Masaka. Kyokka poliisi ne balabula obuteeta ntala kulinnyayo kigere ng'egamba nti babadde bamenya mateeka. Poliisi twagitegeezezza mu butongole ne bbuluwa n'egisayiningako ne ku ssaawa envannyuma batandise okuwa orders. Oluvannyuma ba DP bayolekedde makaga senti wa DP mu division ena gasangiwe Butego gye balondedde. Enakuli ya DP mu bukiikaddyo bwa Buganda Dick Lukyamuzi Ssenyondo we yasinzidde n'ayambalira obukulembeze bwa DP Masaka olw'okwagala okulinnyegere mu kulonda kuno. Ono avudde mu mbeera n'awalampa obukulembeze buno obukulirwa Fred Mukasambidde olw'okumenya nga ssemateeka wa DP Takera okulya mu lulime ne mu luzise n'okwagala okutegeerera abalala. Twakitegeerako nti bannaffe abamu omulimu gwe bakola wego kwata abana betumaze okutendeka matendekero n'awalala ne babatunda eri ekibiina ekikulembera eggwanga. Lukyamuzi ategeeza ng'obukulembeze bwe mu bwebuvuluza DP nga ne woofiisi z'ekibiina e Masaka baazigala dda ng'ebiteeso ebivuga DP babiyisa mu lwokero lwa Mbizzi. Wabula Mbidde naye azizza omuliro n'alangira abakulembeze banne obutabaako na kye bakoledde ekibiina okugyako okulya emmere ku mukolo. Naye obuzibu bwe tulina mu DP munoonyereza emikolo gino egy'okulya emmere giyitiridde. Kati abantu baffe bakulembeze ab'enjawulo bagenda bali emmere kati ne muba nga muwezezza omuwendo gw'abantu abagezze naye nga oluusi muwongo tebalina nnyo mugaso munene gwe bagatta ku kibiina. Ayongeddeko ng'ekibiina kya DP bwe kyetaaga okusabirwa kubanga kyandiba nga kirina ebyawonga ebikitawaanya. Otunuulira DP oluusi era nabagamba n'olabanga naye yina ebyewaabwe tutuuse mu kaseera k'ebigezo kwe kulondebwa naye n'osanga abantu ng'entambula ye byayogera n'entunulaye olabira ddala ng'ebyewaabwe bimuli ku mutwe. Okulonda kugenza okuggwa nga Kibla Manoti aweereddwa tiketi okuvuganya ku bwassentebe bwa Katwe Butego era nga yeeyamye okuweereza abantu nga n'abamu kuba wanguddwa. DP bagenzi bajiwanda lusu ngenda kusula buli muntu yenna yennafunye kadi ya DP Masaka municipality agakatona muguru nkirayira okubeddala ku mpuuga Kibula Manoti ne bakansala bonna be balonze bonna ngenda kubasula ngenda kubalwanyisa emisana n'ekiro bonna ngenda kubasula bayina enkwe. Ate ssente w'eggombola ye Katabi Gerald Mukasa asekeredde ekibiina kya DP nti bwe batalekerawo nkwe bakyakaaba nnyo. Naye nze ne bannange obukulembeze bwa DP bwatugoola ne butubalanga ffe abatalina magezi abatalimanyi kyakkola ne bupulaningira okukolera omuntu omu yekka nga bolooza kifo kya memba wa paalamenti. Kino kiddidde ekibiina kya NRM okubakuba mu kalulu kavubuka n'enkoona n'enywa mu kulonda ku mutendera gw'eggombolola ku bifo mwenda byonna DP nga teyafunyeeko yadde ekimu. Okusooka abavubuka bano bavudde kubayita ababiri nga batambula okutuuka ku ggombolola kyokka poliisi ebaddegezaako okubakwata olw'okutaataganya entambula y'ebidduka. Abanguzi ab'enjawulo aba NRM boogeddeko ne Bukedde TV naye nga aba DP baganye ne balinnya emmotoka yaabwe ne bagenda. Kyokka wadde aba NRM bawangudde naye abawagizi baabwe balekanye wamu n'abeesimbyewo nga bagamba nti bakooye okukolera obwereere kati baagala ssente nabo babeere bulungi. Enositeepu esoose ebadde nga eraga nti amaanyi gona gona getaddemu n'abakulembeze ge bataddemu tugenda kuba nga tusobola okuba nga tuwangula ngaffe aba NRM. Jacinta Bwanika ne Kigongo Ssebalamu be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.